Chadwick na materi ya sumi olia UPE ya sinzenga ya funya abana abaiti demu dale lisoka ama 15 kubana chikumi andamu mwendabe batu za wabule sumi olia chigungu primary liyako lede darabu vinyo nga kubana chikumi andamu mwendabe batu za bafunya yo mwano mwye kaya iti demu dale lisoka. Okusinzira ku mulambuzi wa masomero mu kibuga kino Dani Ndaga agamba nti waliwo mu watu anadala masomero ga UPE bogeraageranya ne masomero ag'obwannannyini. Kunyokusooka nti omwana okumala emyaka 7 nga badde ajja ku ssomero buli lunaku okuva ku bbalaza okutuuka ku lwokutaano n'amalako emyaka 7 ate n'alangirirwa ng'agudde kyokka byonna ekyo kya nnaku. Naye ate tuli basanyufu ffe ng'abali mu kibuga kino eky'Entebbe nti emabegako eri mu myaka egyayita enamba eyo gyoyogeddeko yali nneneko okusinga bweri kaakano. Ku ssomero lya Hillland Junior School ekigunga abasomesa n'abayizi bebazizza Katonda eyabasobozesezza okuyisa abayizi baabwe ebigezo obulungi. Bazanya abasomesa bange n'omukulu w'essomero omwami Senkooto bonna bonna abadde bakola omulimu guno bonna mbeebaza nnyo. Abasomesa n'abayizi ku ssomero lya Sankta Maria Preparatory School e Bukoto basangiddwa nga beegwa mu bifuba olw'okuyisa obulungi abaana baabwe. Temu ddala esooka n'eryokubiri era ne bazanya abasomesa abakoze omulimu guno n'abazafunya 8 aggregate. Ku kikaya Dean Boarding Primary School abayizi balaze essanyu oluvannyuma lw'okuyita obulungi ebigezo era nga ku baana 32 abaatudde 18 bayitidde mu ddala erisooka n'abalala mu ly'okubiri. Bafunye aggregate 5. Neebaza abazadde, neebaza abasomesa olw'abaana okusoma obulungi ennyo bwe batyo. Abayizi ba Good Hope Primary School Entebbe Katabi beegasse wamu n'abasomesa n'abazadde ne bajaganya olw'obuwanguzi. Bano be bamu ku bayizi abaayise ng'ono eyabasinze yafunye obubonero 8 ate ono n'afuna obubonero 10. Ate abampigi parents badduseza mbwa okutuuka ku ssomero lyabwe ne bajaganya olw'obuwanguzi bwe batuuseeko mu bigezo. Ti abayizi baffe bano bakoze bulungi nnyo ate era kituwadde ettuto mu mpigi district. Abayizi ba Jacob Primary School e Masajja bayize bulungi ebigezo nga 2 bayitidde mu ddala erisooka ate 10 mu ddala eryokubiri. Abaana 2 bayitidde mu ddala erisooka, abaana 10 mu ddala eryokubiri. Ekalungu kya Mundu Islamic Center Lukaya tusangiriza ba Hajat ne ba Haji sako n'abasomesa baabwe nga bali ku matali bakuba oluvannyuma lw'okuyita ebigezo. 7 ku bo ne bayitira mu ddala erisooka ate omusanvu omulala ne guyitira mu ddaala eryokubiri. Zase nawulya baagala alina ekima mbadde nsomera ku Dean Boarding Primary School wano Lukaya. Nebaza Katonda wange yansobozesezza okuyita ebigezo by'omukubi yange y'omwaka oguwedde. Bulungi batula 30, 24 ne bayitira mu ddaala erisooka, abaana 6 mu ddaala eryokubiri. Boa abalito Angels na Kazadde, director wabwe abagabudde nti olw'okukola obulungi nga kubanga 79 abaatuula ebigezo, 32 bayitidde mu ddaala erisooka. Agamu ku masomero agasinga obukadde mu kibuga ky'Entebbe, gavumenti egakubye enkata okuddaabirizibwa nga kugana okuliko erya Lake Victoria Primary ne St. Teresa agawereddwa obukadde 38 gasobole okubeera nga gaggyibwako amabaati amakadde agamanyiddwa nga asbestos bateekeko amapyasi ako n'okuzimba kaabuyonjo. Y'oluwummula abaana bagenda okudda amabaati gonna gagenzeeko. Abayizi ba Little Angels Namengo nabo babinuse Masejjere olw'okutuuka ku buwanguzi obwo nga bayisizza abaana 18 mu ddaala erisooka n'abalala mu ddaala eryokubiri. Okuvaako ku ssomero lya St. Teresa Primary School e Kazo, abaana n'abasomesa basanyuse olw'okuyita obulungi ebigezo byabwe. Bano okukola kwabwe kwonna kuviira ddala ku nkolagana ennungi ebaddewo wakati wange n'abazadde basomesa bange. Aba Triple P Primary School e Mukono n'omukulu w'essomero basangiddwa nga nabo basanyuka olw'okuyita obulungi ebigezo. Abaana 24 ne bayitira mu first grade, abataano ne bayitira mu second grade. Ate abayizi ba New Hope ekasenge ku luguudo lw'e Nakawuka bajaganyizza olw'okuyita obulungi ebigezo. Musanyufu nnyo era twebaza Katonda kuba abaana baffe bakoze bulungi. Ssomero lya Mutundwe parents bakoze akabaga okuyozayoza abayizi baabwe abaayise obulungi ebigezo. Abo bonna baboleraku ddala kyefuna mukama Katonda. Ate abalowa Nsoba Education Center nabo bajaguzza olw'okuyita obulungi mu bigezo by'ekibiina eky'omusanvu. Nnyo nti essomero lyaffe lyakoze bulungi, libadde bujo likola bulungi naye ku mulundi guno
lyakoze bulungi okusingako. Real Standard Primary School Uganda bajaguza olw'okola obulungi migezo byabwe. First grade za 2-5 bannange kirungi nnyo era kituwadde tutumu. Ku Gift Nursery and Primary School Kawempe Lugoba bakubya amataali olw'okuyita ebigezo. Abaana 3 bayitiddemu first grade, abaana 9 second grade. Ku Golden Age Kindergarten and Primary School e Namasuba nabo boolesezza essanyu olw'okuyita obulungi ebigezo byabwe. 12 bayitiddemu first grade, twatuza abaana 33. Ku Happy Years Primary School bakoze omukolo ogw'okwebaza Katonda ne bagabira abayizi baabwe certificate ez'okumalako ekibiina eky'omusanvu. Empisa atya Katonda, omuntu atya Katonda asoma. Ku Namugongo Parents abasomesa batonedde abaana abayise kimemi w'embuzi okubeebaza okuyita obulungi. Baana 40 gayitidde mu first grade, 37 second grade. Ku Happy Hours Primary School ekubayise abayizi n'abasomesa bazinya olw'okuyita ebigezo era nga babateereddewo endongo basobole okwekulisa. Basanyufu nnyo kubanga twayise. Basanyufu nnyo kubanga nnayise ebibuuzo bya Primary Living Examination era nga mbadde nsobola Trust Day and Boarding Primary School. Basanyufu nnyo okulanta abaana bange bakoze ebibuuzo ne bayita Division 1 twafunye abaana 30.